Olamusinza nnyo munnayuganda omulabi wa Bukedde II. Webala kwekumira kundi mugezi, akatundu bwavu mpologoma. Yenze munnakasanda, Paroma, Bukenya, Francis. Olwaleero, njagala nkuwe omulamu omupya. Omulamu omupya gugamba nti abakozi bo emisala gyabwe ogifaako. Oba wajenkana ki? Oba wejijamu bye bakola mu mirimu gyabwe? Oba wakokoonyo? Waliwo ebuzizaako lwaki abakozi abamu baba? Abakozi bo oyinza okuba ng'ogamba kampani yange abakozi batulamu ssente bazitwala oba banjiya. Abakozi bo ng'ojja kugamba ekirwaise moral ethics oba okuba faku muti mpisa, naye abakozi bo ddaddala obawa omusaala ogubajyamu bagufuna mu budde, oba gwe ogambye aka bakole nze nga bwe nfuna? Nedda, tandika oba obadde nga olaba wadde olaba kino gwe omugagga luli nabadde njogera ku bakozi kati njogera ku mugagga. Gwe omugagga, tandika otunulira abakozi bo n'okwagala n'okutegeera ng'era gwe omuntu. Andi baga omugagga si muntu, naye omugagga muntu, oli muntu. Abakozi bo balina bills ez'okusasula, balina amasannyalaze, balina amazzi, balina obulamu obw'okusasulira, balina abaana, beetaaga okulya. Obaagala nga bali smart, kitegeeza beetaaga okugula engoye, beetaaga okwambala obulungi. Wabula omusaala omuwa gwatiriiri. Omukozi muwa omusaala ogumugyamu mulimu gwakola. Bwabanga asende funa kakadde, kamuwe nti kakadde kijja kukuyamba omukozi oyo okuba dedicated oba okwekumira ku mulimu. Ekirala okusigala nga kampani ajagala, ekirala ajja kusangamu n'amaanyi, ekirala asobola n'okukola obudde obuli extra. Kati naawo tunula mu kampani engeri gy'obadde otambuzaamu ebintu, obadde oyola buyozi musimbi ng'abakozi obalaba kyamuli? Abakozi tandika kubongeza ku musaala. Ate abakozi bagambye mwekalakaasi, kasita abagagamba gambye temufaayo. Kati nno tuma obubaka bwo oba ekibuuzo kyo ku 8338 oba okuba essimu 0783 542 4 32. Yenze munnakasanda, Paroma, Bukenya, Francis. Gende wa munnange, Laira, mugende maaso.